nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba ebikukabya bimanyi nnyo oli mu by'essuubi lyaggwawo ebikutisa gwe notya nnyo sanyuka kuba bimanyi wadde olinga alekeddwa manya Mukama waali mu kaseera katono alina okusaasira gye kweraga nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba Yobu yayita mu mbeera buli kyonna ekikyo ne kigenda n'omukyala we eyali baddewo yamaliriza ayogedde birala tiweegaane Katonda ofe ngalaba omugaso gwaggwawo naye Yobu yasigala agamba kimu ti Mukama ye Katonda teyamuyiwa yamuwonya yamuddiza byonna ebyagenda kati naawe mbeera ki endelemu oyo Mukama Katonda tomuvaako nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba omulaba yagala kabe amanyi gakugwemu olwo yenga asanyuka bigaane yambala essanyu bano baatuuka ku kisenge nga Yeriko yanywera nnyo naye we bakuba ettendo byagwa nga teryasindise amanyi g'ettendo n'essanyu nga biva eri oyo kebembeera bifuuse ekisenge bigikuba ku ttaka nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba nkusaba wulira tokaba naye sanyuka ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba ngosanyukira mu Mukama naye anakuwa omutima kyegusaba